Okay. Abooluganda Yesu Kristo mwebaziwe mbagala nnyo mwebale kutuuka ku lunaku lwa Saturday nga bwe tumalako wiiki eno. Neebaza Mukama waffe Yesu Kristo okutumazisa wiiki eno ate tuli balamu ffenna. Nsooka kwebaza Mukama waffe Yesu Kristo okulaba nti ffenna tuli balamu abaana ba Katonda oba ffe abalokole abazaalibwa omulundi ogwokubiri. N'abo bonna Kristo Yesu baateeseewo okulaba obukulu bwe, obunene bwe n'amaanyi ge. Ntwala omukisa guno okwebaza Yesu Kristo yeebale kututuusa kweyolevu. Abaana ba Katonda mwenna nsaba Mukama waffe Yesu Kristo abakuume nga muli balamu. Sifuddeeyo mbeera ki gy'obadde oyitamu, Kristo Yesu alina ensonga gy'akola. Eri basumba bannange, eri abagoberezi mu kanisa zonna ez'obunnabbi, mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Gamba naibawo oti nabbi Baguma agambye akwagala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mu nsonga ezimu tubadde mu wiiki eno abaana ba Katonda mwenna gye mumanyi bulungi, wiiki y'amaanyi, wiiki ya Sunday yaffe, wiiki mwezi guno gwe tubaddemu, mwezi gwaffe ogwa Easter. Kati gwe yenna ali eyampuliriza obadde oyita mu ki mu mwezi guno gwa Easter? Kati gubadde mwezi gw'amazuukira. Gwe Kristo Yesu omugambye azuukize eki mu bulamu bwo, ate nga mwetegefu okuzuukira na buli kimu kyonna ky'oyagala azuukize. Kati gwe byonna yazuukira nti kati gwe byonna biki ebikyafudde mu bulamu bwo? Omukisa gwo ogw'ebya ssente, ogw'ebyenfuna, mugamba aguzuukize. Obufumbo bwo bwafa, mugamba abuzuukize. Amaka ago gatabulwatabulwa, mugamba agazuukize. Abaana ba Katonda mwenna abali eyabampuliriza, guno gwe mukisa gwe ngenda okukozesa erimu mwenna abali eyabanda abasaawa eno, nti Mukama waffe Yesu Kristo tulina okumubuulira ebyo bye tuyitamu. Todduka ebyo by'oyitamu. Ngenda bbawo ekyokulabirako kati ng'ogenda n'osanga abantu abamu abadduka emyaka gyabwe gye balina okukoleramu, oluvannyuma kijja kubabeerera kizibu nnyo okuddamu okugoba emyaka egyo ne bagisanga. Haleluya! Eyo ensonga y'ogenda n'osanga omuntu ng'akuze mu myaka naye ng'akola ebintu by'ekivubuka ate by'atalina kukola kubanga alina kye yadoojinga. Todduka bibuuzo byo, tokomplayininga lwa bibuuzo byo, wabula mugambe omugonjoozi w'ebizibu, mugambe oyo atuula mu kasenga akagololebwamu ebizibu asobole okukola ku nsonga zo. Abaana ba Katonda mwenna abali eyabampuliriza, essaawa eno oyinza kuba olina tesiti gy'oyitamu, olaba etwala obulamu bwo. Abaweereza ba Katonda oyinza kuba tonnafumbirwa essaawa eno kubanga tugenze tusanze abasumba bangi abakyala be basinga okuyita mu buzibu obwo, mu kugezesebwa okwo. Bw'abanga muweereza wa Katonda mukyala abeera nnyo ku pressure, ndina okufumbirwa, ndina okufumbirwa. Nedda, ogenda kukola ensobi mwannyinaze, ogenda kukola ensobi mwannyinaze. Mugambe Mukama wange Yesu Kristo, obuweereza buno bwennimu sibulinamu kitiibwa nga siina mwami. Nsaba obeeko kyonkolera eri obulamu bwange, nsaba obeeko kyondeetera. Yesu Kristo agenda kukireeta. Tobuukira oyo yenna azze mu kansolingi n'akuweereza miliyoni emu n'ogamba kanfumbirwa ono. Nedda, ngenda kusaba n'obwetoowaze. Yesu Kristo alina kyaleeta eri eyo embeera gy'oyitamu. Aleeta mbagayo gwe. Basajja bannange abaweereza ba Katonda, bw'olaba obuweereza bwa munno nga bukulira mu sipiidi, tokola kitalina kukolebwa. Sigala ku linnya Mukama waffe Yesu Kristo. Sigala ofukamira wansi omugambe nange njagala kukola biri oli byakola. Toyita mu kuvuma munno, toyita mu kwewakana mentawo,
toyita mu kwogereza mu kuvuma ddiini, toyita mu kusala misango, toyita mu bibiina bya bufuzi, toyita mu kalazi z'ebyobufuzi. Njagala nkakasi nkugambe nti n'abo bonna betwegomba basumba b'amaanyi bewegomba tebayita mu kuvuma madiini, tebayita mu kusala emisango, tebayita mu kwefuula abalungi, bayita kuyita erinnya Yesu n'abafuula ekyo kye bali. Nawe omusajja wa Katonda yenna ali eyo oyagala kufuuka ekyo omutima gwo kye guyayanira, sigala oyita Yesu okola by'olina okukola. Tojoyininga bya bufuzi, tokola bunnabbi butaliiyo. Ntera nnyo okulaba emikutu egy'enjawulo. Buli kibaawo kyonna bannabbi avaayo agamba nti nkoze obunnabbi kino kye kigenda okubaawo. Naye bw'ozaayo ng'omuweereza wa Katonda obutambyo ku bintu 100 watuukiriddeko kimu, ate nakyo kyali kyakuteebereza nga ye season gye twalimu nga kirina okutuukirira. Si buli kimu nti olina okukyogerako okukola erinnya. Toweegerageranya mu bali ab'amaanyi nti nange ndina okubeera ekyo. Kola ekyo, balina kye bagenda okwogerako, kamera zigenda kukunoonya. Abaana ba Katonda, sooka ojjukire wa gye wava, manya na Yesu Kristo olwaliro akuleseewo. Oli mu generation eno gy'otalina kufitingamu, manya nti gy'olina okufitingamu nga Kristo Yesu akwagadde ogibeeremu. Era sooka kutwala okwebaza kwange eri mwenna bammemba b'ekkanisa za bunnabbi, n'ennyo okusinga abasinagoga. Mumanye challenges ze tubeera tuyitamu nga luli nga tukyakuba engalo mu sinagoga. Oba wakatuuka waka nga bakugamba gy'ova si walungi, gy'ova si watuufu, n'olemerako. Ogenda kuwulira example z'abantu bonna ze bakuba mu kitundu mw'oli nga zikutamya obuweereza bw'osabiramu, naye n'olemerako. Ndaba ne bannange abamu ayimirira ku media niyazimba nnyo ekkanisa. Nze nagivaamu kubanga ekkanisa tezimbibwa, wakati bwe yazimbibwa ogenda kudda. Lemera ku ekyo ky'olina, Yesu Kristo alina kyakola. Abaana ba Katonda, era mbasaba n'obwetoowaze mwena abali mu kkanisa z'obunnabbi, todduka bibuuzo byo, todduka kugezesebwako. Abaana ba Katonda, oli mu Uganda, oli mu mawanga g'Obuwalabu, oli mu mawanga ga Afrika ag'abaddugavu, ng'oli eyo okola oli wammwe, ng'oli mu mawanga g'abazungu, njagala kubuulira todduka bibuuzo byo. Kristo Yesu mu ekyo ekibuuzo ky'otudde ayina levo gy'agenda okukuteekamu. Olunaku olwaleero njagala nkugambe gwe yenna essaawa eno ekiro kyalira ali yampuliriza. Yesu Kristo mubuulire ensonga gy'oyagala akukolereko, naye nga n'okumukkiririza mu mutima. Era nze ndwawo nnyo okulabikira ku live, accept that nti when I'm in lunch hour, I take my time without going live. You know what? I always seek for the mercy of our Lord Jesus Christ. For more anointing, for more blessings. Naye otuuka n'osanga abasumba b'obunnabbi nga bokka beekuba. Ensobi z'abalala bazifuula nnyimba asobole okufunirako obuganzi obutonotono obutalina n'amakulu. Abaana ba Katonda, leka tuleme okukola ekyo. Tubeere kyakulabirako. Ojja kunoonya popularity, kamera z'okunoonya. Bannange, nga kyonoonyeza popularity bw'eba bibiina bya bufuzi, ng'abantu b'osumba 15 bali mu kunoonyerezako nsobi zo. 5 nga baba kusindikidde okusuula. 2 nga bo akatego kaabwe gwalina okukagwamu bakumalewo. Ate nga bawaayo nnyo bye basooka ne ku katuuti. Nkukakasa nkugamba gwe yenna omusumba atandise leero, gwe yenna omusumba tannatandika, gwe yenna ali mu field ng'oli mu kuweereza Kristo Yesu, otambuza ekigambo kya Kristo Yesu mu nsonda nnyo ez'ensi. Nga Bayibuli bw'etugamba mu kitabo kya Matthew 24:14 nti tulitambuza ekigambo kya Mukama waffe Yesu Kristo mu nsonda nnya ez'ensi. Tonoonya popularity, noonya okwagala kwa Katonda, noonya okuzuukiza okulokola abantu,
activating their inner person, their inner man. Ng'oli agenda kukola ekibi ng'agamba Kristo Yesu andaba. Abaana ba Katonda mwena abali abampuliriza. Ite manjus guddewo. Kola ekyo ky'olina okukola. Kola ekyo ky'oteekeddwa okukola. Obulokozi buli ku luggi bukonkona. Bulina okuntera kugamba komiti yange nga tutudde tuli mu kubuulira. Tuli mu kutegekera obuweereza bwa Kristo Yesu. Mbagamba mu byonna kye tulina okusooka okukola kunyweza bulokozi waffe. Byonna mu byonna kye tulina okukola kunyweza Katonda munda mu ffe. Kati gwe yenna ali eyo buuzo yakuliraanye kiki ky'oteekeddwa okukola mu buweereza bwo? Kiki ky'oteekeddwa okukola gwe omwana wa Katonda yenna ali eyampuliriza? Gwe yenna omwana wa Katonda ali eyandaba? Todduka bibuuzo byo. Olunaku olwaleero bw'oli wayinza kuba wakunyigiriza. Osazeewo oyingire n'ebintu ebitali birungi. Ayinza okozesa omubiri gwo oba okozesa obwongo bwo olukujjukujju lw'olowooza lugenda okuyisaawo. Naye nga Yesu Kristo sikyakutegekedde. Nga ayagala ekubonaabona kw'oyitamu abufuule obujulizi. Bw'oba oyagala kubeera successful, ekisookera ddala mu bulamu bw'ensi eno, make your family happy. They are the one to pray for you. They are the one to pray for you, to fast on your behalf. They are the one. Make them happy. Hallelujah. Ekyokubiri mu bulamu bw'ensi eno, kkiriza. In case ng'obulamu bwo mubaamu enkyukakyuka ng'okimanyi ensobi eyo, n'ogamba wano nalya kimu kya 10. Mukama wange Yesu Kristo ky'ekigo ky'onkubye kino, gy'emiggo gy'onkubye kino. Ate tukiteeka ku musumba yakusabira, gali mafuta, galimu, naye yennyini tamanyi. Nti bw'okirya ogenda kugwa, wabula amafuta galiko olw'omukisa gwe yakufukako. Ekyo kirina okubeerawo. Ekyokusatu, bw'oba omaze okumanya ensobi eyo, kyuka okkirize. Amiina. Ekyokusatu, sooka olaba abantu abakwetoolodde bantu kikolokose, naye osigadde okyatambula n'abali abantu bali be wali otambula nabo oluli abatagasa, abatali balokole. Jjukira nti ekyambalo kye bambadde nawe ky'ogenda okwambala bwe kiba kya bubbi, bwe kiba kya bulimba, bwe kiba kya bukumpanya, bwe kiba kya kunyaga, bwe kyambalo kyekyo kye bambadde naawe ogenda kyambala. Hallelujah. Ekyokuna, ebigambo byo by'ofulumya eri abantu abakwetoolodde, bigambo bya mulokole, neeyisa ya mulokole. Abasumba, kuyitibwa kwaffe kwa njawulo. Sigenda kwogerera buli kiti kyonna kya buweereza ky'olimu. Kuyitibwa kwaffe kwa njawulo. Ebigambo ebikuvaamu. Lubona tulako n'omusumba omu n'angamba ekigambo, n'angamba omanyi kati saawa ekiriwo, beera ku mikutu nga TV nga intaneti n'ebirala, naye yogera ku kibiina kino ne kino ogenda kufuna obuwagizi. Never. Katonda yantuma, sigenda kuyita mu kibiina, era siyitangako mu kibiina oba kuvumirira abasumba. Recently ndina omuweereza wa Katonda omu eyankubirako essimu ng'ansaba kunnegattako aweereze nange, naye ne mugamba nze mu buweereza bw'obunnabbi ekkanisa yange tezimbibwa basumba, ekkanisa ya Katonda tezimbibwa basumba, ezimbibwa oyo ayayitibwamu. Amiina. N'akkiriziganya nange, naye oluvannyuma n'ambuuza ku basumba abamu ab'amaanyi mu Uganda, okkiririza musumba gundi. Ne mugamba otegeeza ki mu kukkiririza musumba gundi? Buli musumba mwagala mu kiti kyate muwe ekitiibwa. Abamumba w'ekitiibwa bamenta bange, ebigambo ebimu byajjayo nga binkuza mu mwoyo. Abamumba w'ekitiibwa olw'amafuta ge balina, abamumba w'ekitiibwa olw'enneeyisa yaabwe, abamumba w'ekitiibwa olw'ebintu bye bakola. Ebyo byonna mbiyigidde ku basumba. Omubi n'omulungi si mulimu gwange, mulimu gwa Mukama waffe Yesu Kristo.
nangamba bwoba okimanyi nga tompadde ansa ntuufu oba okimanyi okkiriza muono noono si batuufu si bawa Katonda. Ne mugamba musajja wa Katonda gwe yena ali eyo kampeyini yo era yekuliisa era yekunywesa oyo yagikuwa naye alina ebbala emabega ayakusuubiza naye alina ebbala emabega. Wuliriza bulungi nasembyayo mugambi sijja kutwala kyoyagala ntwale sijja kukola kyoyagala nkole nja kusigaza ekyo kyendina mu bwongo bwange nga musajja wa Katonda nga nnabbi wa Katonda. Bw'oba omulaba nga si mutuufu emyaka gy'omaze omuvumirira oli waddembe okufukamira wansi n'omulokola. Amina. Kubanga tewalibaawo olunaku n'olumu sitaani okusinga Katonda amaanyi. Gwayasinkana ne Katonda mu kisenge oba mu koona oba mu korido toyina nteekateeka ya bulamu bwa muntu. Gamba Katonda amukoleko kubanga nga bw'omulabye. Naye kampeyini z'abakama baffe oba abasumba abaffe abanene ze batuteekamu naffe tubeere nga bo naye nga bo balina empalana zaabwe ezimu zaali z'abakazi ezimu zaali za ssente ezimu zaali za byabugagga. Omusumba yenna si kujajinga si kusala misango gy'abasumba banno. Omuweereza wa Katonda yenna omugobereza w'Omukama waffe Yesu Kristo si kutuula wansi n'otunuulira ababi. Oyo omuntu nga tannakugamba ekyanzija wa nnabbi Baguma kino ne kiri asooka akugambe nti ye kyeyasobeza Yesu Kristo kino ne kiri kye kimuleka yasobola okukkirira wansi oba okusebenkerera mu byenfuna. Abaana ba Katonda ogyeko oyo omusumba omuli ako asobola okugobereza ebigambo ng'ovudde mu kanisa ye. Omusumba omutuufu ajja sigala akusabira osobole okuzuula omukisa gwo gye wali wagujja era oddeyo oddemu ofukirire ku muti gwe yali akusimbamu guddemu gubala ebibala ebirungi addemu ayiweko ebijimusa kubanga gwe luli Katonda bwe yakuwa ssente tewayiwa mazzi ku muti ate tewateekako bijimusa. Ebibala ne bitandika kuvaayo nga biri awo si birungi. Kati toddamu kubuleminga musumba oli yava mu kanisa ya gundi bubanga yalaba kino byabulimba. Ezo kampeyini abaana ba Katonda mwena abali abampuliriza abasumba ba Katonda ng'olina kyoyagala kyowegomba okubeera. Oli waddembe okumbuuza ne nkugamba mpise wano ne wano nze siri muntu wa media okubeerawo eva nti mbira mu media era sidda mu kigambo kyonna kya lutalo. The half story one day nagenda kewa musumba munange nga wali ebintu ebimu ebyali tebitambudde bulungi kunze naye teyategeere kyaliwo bwe natuuka omulimu gwe gwali naye nze nasirika kubanga si kyekyali kyantwala tezaali bato nakulaba ani asinga. Nasirika ne nvaayo era nsirise kubanga mu kusookera ddala namanya kiki ekigenda mu maaso naye nali sisobola kuleka kusinkana muganda wange mukwano gwange mu maanyi ga Katonda. Kizibu nnyo okunkwatira mu kigambo kyange nga nkozeemu ensobi okujja kusisoose kubuuza Yesu Kristo. Abaana ba Katonda abali mu bulokole bw'obunnabbi leka tumanye Yesu Kristo kiki kyayogera tuleme okwedifendinga okusinga. We accept. Naye the moment you defend yourself to win ojja kuwininga ku nsi naye mu bwakabaka bwa Katonda kitaffe tojja kusinga kubanga yagamba tulokalire. Exodus 14 starting from 13 and 14 nze ndiwo okulwanirira ndiwo okulwanyisa abakulwanyisa tulo tebenkere. Hallelujah. And when we were studying, when we were still in school, they used to tell us, let not a fool fool you. Abaana ba Katonda nze nkugambye nti Yesu Kristo yampa ekyo era okulaba nti lwaki mpangayiziza obuweereza bwa Katonda nga nkubuulira amazima matuufu. Ndina corporates ndina buli kimu siwuliriza njiri ya musumba yenna mu Uganda. Sigiwa budde ogyeko nga ya menta wange yankuza bajje nalokokera.
sigiwabudde omusumba Eva tosingibwa musango Eva olaba buli ensobi yonna eri mu nsi nedda nze ndaba nnyo enjiri erokola omwoyo gwange ekyusa obulamu bwange enjigiriza okusaba so si kunjigiriza kwogera okubaako kino kyentuuseeko sirwanirira kitange mu mwoyo simulwanirira namulwanirira lule nga sinabeera muweereza wa Katonda muntu yangambangako baguma lwaki osabireeyo awo tulwana kubanga nalokokerayo ekyantwalayo tekyali kyangu ne bwe tuba twalinga tutuula ku benchi abantu 6 bonna ne bagende nensigalawo omu nasigalangawo nkimanyi kubanga ekyandeeta nali nkimanyi naye bwe nafuuka muweereza wa Katonda nsaba naye mu mwoyo nemusabira mu mwoyo Kristo Yesu asobole okumuyisa mwoyo ayitamu era nga asobola okwemalira buli kimu kyonna tayogera Yesu Kristo ayina kyayogera singa otuula n'osirika n'omubuulira ekikuluma ayina kyagenda okwogera okusinga okutuula n'oyagala olwanisa embeera gy'olimu girwanyise mu mwoyo togirwanyisa mu mubiri. I want to assure you buli muntu yenna ali eyantunuulidde oli musumba olina olutalo lw'olwana ne munno tolulinda kugguka fukamira wansi Kristo Yesu omwegayirire oli ne baba takusonyiye naye nga gwe kasita osazizzaamu byonna bye wakola ne bye wayogera tuulo osirike n'abikubuuza tobikomentingako tobyongerako ogenda kubeera muwanguzi mu bwakabaka bwa Katonda ogenda kubeera muwanguzi mu bwakabaka bwa Katonda gwe yenna ali eyo andaba live saawa eno oli musajja wa Katonda oli mukazi wa Katonda oli muweereza toli muweereza wa Katonda olina olutalo lwonna lwe wali ositudde olwaleero n'olaba vidiyo eno tolulinda kulumaliriza mu bubi toleeta ziri rikodi n'ogamba yaŋŋambako kino yanfumako kino yatwala kiri kitegeezo kyayagala owangule amina yensonga lwaki mpise mu kugezesebwa kwange mpaka saawa n'oli muwanguzi lwaki nkimanyi ndi muntu somewhere somehow nyinza okukola ensobi naye ataani aba musobya gwasitula ekyo kyenkoze n'oyagala osinge ku nsi olage nti oli w'amaanyi naye nga nze nkimanyi Katonda kitange bwe namusaba kiri yangamba asi kyo kyolina okukola kola bw'otyo oyo alina kyanoonya anoonya cheap popularity kati gwe si kyolina okunoonya Kristo Yesu ajja kunoonyeza abakuwa obudde ne bakutunuulira ne bakola Yesu Kristo kyayagala bakole abaana ba Katonda todduka kugezesebwa kw'olimu tutekeraawo okukaaba olw'embeera mw'oli janjule mu maaso ga Mukama waffe Yesu Kristo omulwanyi w'entalo zaffe agenda kulwanirira entalo zo saba tambulira mu kusaba ffe abalokole tweyagalira mu kusaba kwaffe tetulinga eddalu ly'abantu batambulanga bayibuli ngene muli ku mutwe naye ebirima bega si bituufu yagala obulamu bwo kola kirya ky'oyagala yambala ky'oyagala kasa kiba tekyesitaza amaaso ga Katonda menyekanga bw'oyagala obeere kyakulabirako eri abantu kubanga Yesu Kristo yakuwa obulamu obwenyumiririzeemu si bwannaku okwagala erinnya Yesu si kubeera ng'olitijjisa wonna w'olyagalira bw'oba oyagala ditijjisa musinze mutendereze musabe aleluya agenda kukubeererawo naye libeere nnyo mu mutima okusinga okubeera ebweru akebera mitima abaana ba Katonda takeberangako entambula yaffe akebera mu mitima amina mbaagala nnyo Yesu abawa omukisa mbasaba ekintu kimu abaana ba Katonda abali eyo mwenna abandaba kano ke kadde eno ye generation ey'obunabbi obunabbi bujja eri ennyumba yo gwe yenna ali yampuliriza obunabbi bujja eri bizinesi eri gwe yenna ali eyandaba obunabbi bujja eri ennyumba ekika kyewammwe gwe yenna ali yandaba
obunabbi bujja mu byokola obunabbi obw'okusumululwa ndangirira nga musajja wa Katonda nga nabbi wa Katonda leka osumululwa olunaku olwaleero leka obunabbi buno bugende mu kikakyo leka obunabbi obw'okusumululwa bugende mu kikakyo obunabbi bw'okufuna ssente leka bugende mu kikakyo obunabbi obw'okufumbirwa embaga leka bugende mu kikakyo obunabbi obw'okufuna abasajja ab'amaanyi leka bugende mu kikakyo obunabbi bw'okufuna abasajja mikwano gyammwe leka bugende mu kikakyo leka obunabbi bugoberere ekikakyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Omukisa gw'ebyenfuna ery'obulamu bwo ebirooto ebirungi mu kiro kya leero nsazzaamu buli mbeera yonna ey'omulabe Sitaani gy'aba atatadde mu bulamu bwo okukutiisatiisa. Mbeera ya bwavu otandise okuwulira okutya ng'osuubira toligaggawala. Mbeera ya bugumba ogezezzaako abasajja b'enjawulo naye nga toyina mwana gwe wali ofunyeko mu lubuto. Embeera ya kikulukuto okozesezza buli ddagala lyonna naye nga gwamanyi ky'oyitamu. Embeera ya kulumizibwa buli mbeera yonna omulabe Sitaani gy'ataddewo okutiisatiisa obulamu bwo atandika akulengeze nti ogenda kufa. Njijjawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Njijjawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Njijjawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Oli wa ddembe, obulamu bwo bwa ddembe. Kristo Yesu alina omuntu gw'agenda okukuleetera atambule naawe mu bulamu bwo. Omuntu ow'essanyu anaakuwa essanyu, omuntu anaakwagala, omuntu gw'onootuula naye otereze embeera gy'oyitamu. Abaana ba Katonda nkusabira omuntu oyo ali mu kkubo ly'ajja. Nkusabira omuntu oyo gw'onootegeera naye n'akutegeera ali mu kkubo ly'ajja. Oyo gw'oli naye takutegeera buli bw'oyogera ekigambo akusamba. Oyo gw'oli naye takutegeera buli bw'oyogera ekigambo akuvuma. Nkusabira omuntu anaakutegeera naawe n'omutegeera mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mbagaliza okusuula obulungi olunaku olw'enkya olunaku lwa Sande. Genda osinze omutonzi, genda osabe Mukama waffe Yesu Kristo. Nsigadde ndi Nabbi Baguma wa Life of Hope International Church Kyenjojo mu town ku Banya Guest House. Mwenna abali mu Western Uganda osobola kujja Kyenjojo mu town wakati n'onoonya pitch ekutwala ku Banya Guest House Ntoma Road we wali ekkanisa Life of Hope International Church yasumbibwa nze kennyini musajja wa Katonda Nabbi Baguma. Abali ebundi bujjo musobola okugenda bundi bujjo Busunga bundi bujjo mutawuni okwata kuba lya Busunga nga ku border y'e Congo onoonya Life of Hope International Church esumbibwa musajja wa Katonda Nabbi Tayewa Nicholas wali ajja kusabira ojja kuwonyezebwa ajja kuyigiriza ojja kulokoka mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mbagala nnyo mbagaliza ekiro ekirungi musule bulungi amina. Gamba muliraanwawo teweetaba mu ntalo za mu nsi za mubiri ne weerabira nti waliwo olutalo olw'omwoyo. Kristo Yesu wali kubuuliza nti lwaki wali weerwanirira nga nze nakugamba nja kukulwanirira. Teweetaba mu kusinga kwansi, weetabe nnyo mu kulwanyisa omulabe Sitaani mu mwoyo ogenda kuwangula. Musule bulungi mbagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama waffe Yesu Kristo abawo omukisa musule bulungi amina.